Previously on the Kitonsaz. Onzimba bino godga ife tuye muwo. Bino byenzimba byafefe na. Kali byafefe nanzimbi funira muwa kati buyo nsindise mu kyalo. Tutandise mu kyalo gatta Uganda ku mukadde. Ati kunyonyi nesene zintwala mu kyalo wallahi tiziriwo. Kati ate gongamba ntisemenchi. Sente ngenda kuwa sente. Sente zo. Bwela boti boyogera ne era buwangamba. Sente si kizibu. Kali bunako nobanga afuuko. Sente si kizibu. Nze neewuunya omuntu webala asobola n'okuyamba n'asinga n'omuntu ate toddeeyo saakuyamba mu olumbe gwalukola kati olumbe lwennyini olwo wanyamba kale fine wanyamba naye sokukwata ezo transport kati sente zisobola yadde sirina kali oyagala kusenguka Pakalize mbona sente zimbonyabonya muzanyire kati ayambadde garubindi budde bwa misana ali mu garubindi bwanti ali nga avuga piki buli omwakola omulimo gwe genda okole bagambeko tatabula omusanyi mu nkokoto tugire genda okole ngenda kubawa namba yereta manyaki kana leta muzimbi olinga holding seminti musate muri seminti oli ndeka ko bwaba taliwo sitowa mujimenye nze njagula bali kwenu gwe Juma kumulimo ndakumulimo eri gwe njakugoba gwe gwe oyo mugobye aha twade ki Muzeyi salawo. Ekitofu tukoye. Tosalawo gwe ne mukazi zoto natubulya kitofu. Nze nga sina kulaba nayi nina emirembe. Mirembe kije wayina nakusinga na munzigota. Mirembe ki? Eyo munzigota nayi nina emirembe. Wayina mirembe kije wayina mirembe ki? Tompangulula. Nze Nkwezalira tompangulula. Ebyo bikole muwalawo. Tompangulula ekyo ngulidde amazima omukoro gye guli oyo kati akola jimu omukoro gye guli omukoro gye guli bamu byokuseka sobakinsesa kyokoze tali yakinkozeeko enze kitaawo kidemugumu ngulidde amazima olaba oti nkiddemu ogwokusatu omukolo gusaziddwamu kati kyangu nnyo omukolo gusazamu ne Rahima n'abeerawo awo abeerewo zesimina mumanyi n'omumanya Rahima yani muwala wange mbuleeta kukalakatemuuko oba osusa olugezigezi nakusinga n'ofaana otya gwe nakusinga n'ofaana n'otya ebyawa ebisumulizo ebyawa nagigadde ddi enju oli musiru nagigadde ddi ate nze ndokubuuza ekyo kimbuuze enyambaako ndi musiru oli musiru enju yawa gibagadde tututa omutimbi alabe walina okutima n'omutete bekazi alina okuteekawo mutaddeko kufulu mpitirivu kuliko n'omusirikale ate omusirikale abeere ng'alina muggo wa mmundu eza ono mwaya asamina dde bamukubye amasasi era likubye wano kati abe bamutiraawo bakubye esasi gwe mbadde gimiridde walikubye mbadde nti bakukubye kino omuddugavu kino omusayi muddugavu ayinza okubeza kigwere bakubagweza kigwe ono mugambe omukolo gye guli tegukyuka 25 Makerere ewa ku maka gange amakulu Makerere tadi mukolo kyamukoze ne musiba ekufulu zilinganga tukubide mulinga babadde basibo bakiki kati kino kakikutegeeza tukubide n'otwagira kakikutegeeze saategedde nti omukazi yasibyewo bakubire sibo bagambe amtibi agala kusima batubulye wali bisumulizo asikali tamanyi babanga taliwo obera changa n'omukazi ng'omukazi yakufuga afuga atya mukwata mu asikali tamanyi Uganda amanyi lulimi olukuswala kiddemu ani afugani ekyaki mukago nakufuga ani afuga ngafuga nze banfuga mubadde kuki nze banfuga
Mbuno mukazi afuga. Mukyala Sebakulu afuga. Amufuga. Ani ngamba mukyala. Afugani gwa mufuga. Ekyo kituufu. Ekyo kituufu. Ati no kubaka njagala ngutegeeze. Omukazi nze ne bwe njogera obwogezi tafuguma. Atya. Ubesimu. Atubulire wali ebisumuluzo. Atubulire ebisumuluzo wawe biri. Tatusibwalira. Asikali amanyiru Swahili. Omukolo tansiriwalira koteza nyira mukolo. Omukolo gye guli. Ate tamanyi. Ate kati kutegeeze Zubedah. Omukolo nze nsinga okugwetaaga kuba gwesanze ekitiibwa. Kati mugale mukazi tansiriwalirako. Olaba tukuba batalina kye batukoze. Olwoyo wo. Baya amatabane gazimanga banga. Mbwa gwe sirika. Mukazi wani gwokuba olinga eddubu. Ati naye nso banafuka eddubu. Aliwa. Kyona kiddugadde nga gundi ezakulembera. Oba omutima guba kugamba n'okola kyobadde ogenda kukola mukuteekako omukono. Oho! Kati gwe era amade genda kusimba busimbi nti jebale muzee. Talina kyoyisa mafu talina kyoyisa. Mami. Tunazanyazanya mukolo mpaka. Mpaka ddi. Otukubidesi. Mami. Ate mami bicheka kadona kufu. Tosiri wala ndi ku simu. Mami. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sigo wali oyina okunzaala. Abaana bangambye mbwe ate ogaddewo. Mugamba akubulye wali ebisumuluzo. Omuganda asiri walirako. Wamugamba mukolo. Ebyo Sasa mutukosiri walirako. Ogenzewa. Ate ntebe okukola yoki ku kisaawe. Musiru. Nadda. Gwe. Ogenza kola kiko kisaawe ntebe. Akola kikusa. Tiyategera no mukolo gunatera. Omukolo gwa 25. Mulenda ku 5. Mukambi walire. Mukazi tansiri walire. Mami ataka lwaki onkola ekintu bwe ekyo. Sogo mumpi. Ocho mumpi. Yogera na muntu. Komawo omukolo gubeewo tufune nakikunyonyola dda. Engoye wezi kuyogerera wamwambaza abajja mwambaza. Abambaza abagole bayitirifu. Ebisumuzo wabirese ebisumuzo kati. Atubulya wabiri ebisumuzo lugende fitu gulewo. Ngino simutya. Gwe mami. Ato mami za muntu mutya. Komawo omukolo gubeerewo. Komawo 26. Omukolo gwa 25 ate 26 zitya. Gwe yogerera wano. Mugenda koma kufe okuzanyirako. Oyina bakaka minundi esatu. Kati mami kanchugambe mami. Lilla. Omukolo gwa 25 kubanga 24. Ate batimbe. Oya 24 batimbe ddi. Bayina okusala ente. Bayina osala ente tugambe byenda nga 23. Mami. Nawe olikubyenda mami. tunamanya baba natima no Mami. Muzeyi mami mama ange tobuyitangako mami. Oli mukoma mami zeri omukazi gwe simanyina bwafaanana. Komawo nga 22. Kale wulira ate muzeyi byolimu. Muzeyi oli musajja. Mukazi simutya mukazi. Laba no gwata. Komawo nga 22. Omukolo gwaffe ffenna. Mwe nani? Omukolo gwaffe. Gwaffe nembata mulimu. Omukolo gena ku bukojja. Sigenda kweregana. Kakalanga komanga 22. Komawo tumalize ekintu kino. Ne omukolo gye guli. Zubedah omukolo gye guli. Ngenda kukolera ekintu kyoli fera bidde. Omukolo wani. Tekwenda kumukolo. Ewani. Kolabot. Mama yabayise. Kolabot. Mama onafuka fide mukolo gwaffe. Kolabot. Takusobola kubaayo. Nkodde ekifo. Kujanga sinzi makula. Mbawodde ekifo. Ewa. Tugenda tutegeke temujja. Muvubuka ngamba gwe yadduka nga koni. Ntegeeza gwe. Koni tayali muntu. Ngamba gwe. Omuwe ekifo ngani? Kolabot. Shut up. Omuwe ekifo ngani? Tugenda tukyuse kadi. Tutekeko lusaze. Ewa lusaze ewa. Lusaze wano kugundi wano mulimbo lusaze. Mwana wani gwakola mulimbo. Ate kugabe tugenda teka mwana wani gwatwala mulimbo. Ate kugabe tugenda teka malalo nawe. Mbadde ntetegeka kitonsale nja kuba gwe genda kuba. Onaye mukwano gwo. Ono gambe omukolo gwe nja kwera bya Zubedah. Ale gwe nja kutege njagala ngutegeze. Mama gwe. Zubedah ntasa. Omukolo guli gundi. Guli waguli. Kolo guli wamu. Oli musiru. Bana mzee tofukanga tosalawo. Kati kole bwe tuti. Tukole bwe tuti. Start up. Tukole bwe tuti. Kati mami adadi. Start up. Omukolo nsazeewo. Kuba mayifundi amalalo gakombe I said start up. Wane wali kasasi. Start up. Omukolo guli. Start up. Omukolo nsazeewo nga Semaka Haje Semakula nanyini sente yazimbe ekizimbe awagenda okubeera omukolo guli Makerere nsazeewo kufulugenda zisa Kolabot oba tuwe ku bawali oba taliiwo yegamba ina makama yitiri manji tuwe ku malala njagala makulu
tuwa mato nedda tulagire nti mugende mumenye kyangu nnyo mbadde olukusa muserengete mumenye kufulu muzisale omusika ngina mukubira essimu kubanza namuwa omulimu takumanyi ebyo bya kisiru okunya baleze mutya ayogera kigambo eki madamu ebyo bya kisiru omwo mugende musale kufolo soko kubira mukazi wadde omusikali temugenda kubanga mukazi mukubira mugamba nze simutya Rashid menye kufunga mukazi so mulagira simutya kikyangu nnyo nze simutya tonda mumuyita mami sidda mumuyita mami mugambe gwa mukazi gwaleta bisumulizo wano ekimuyisa mami lwakwa yazaala abaana mami w'abaana oza muyita lwa mukwano kati nze muyite omukazi w'obusaawa teyafumbira wa busaawa sinika amanyi kubiro lyagenda ku kisaawe tompa mateeka ngenda va mukolo gwamwe olaba ziri abiri munkuba mutero kwa 25 ojja kuba owedde banezo mukolo mpulya neeki akabale kona jiri kati musirika agenda mumpe munyonyi kuwanga nakuyitaani omuyitaani nze nyini gundi bakalabala bava mukolo baby kufuulu bano abaana abagala zisala weereza ebisumuluzo abaana temuli baana weereza ebisumuluzo baby biweereze kikole okiyambe nze nasikali mugamba aveewo kikole ku lwange atakuyamba buyambi makaga go kikole ku lwange esimutya teriko simubaddeko tebaddeko ebaddeko okimanyi twabatiseka naye nkubuulira ngenda kuyisaamu n'essimu yaso 23 ng'okyekoza bino kola boti ngenda kuyisaamu eggaali gyempisa mu bantu nga tesiba Zubedah nze Nkwezalira nja kuleeta mavini ng'amaze okuva bulunga gweyemu teri gwe kumira emiti eja tulaba West Resort nzija nkuyisaamu eggaali wallahi ya Mungu tolidda gino emyaka giwomera ennyama ne gino emyaka tuyizo gijja ku nsujju gw'osongamu omumanyi seetaaga kumumanya nkuyitira abazimbi bakuyole gomba babasasula kati bayite kyangu nnyo bwe mba kibasasula mulimu muguleke ate mami yasasula osonga mwani gwe lugwama gwe lumajja kubulaga bamutidde mu kalinayi kati kiwedde nedda buzeeyi kati nze ndi muwala bawo bakwepikira bwana buli akutte ejjambiya buli omu agenda atye ku musaala gwe gasiya mwana wagala ejjambiya aliwa kati omukolo weguli uli ayingidde abiri mutano sikyusaamu nabo mwana uli akutte ejjambiya tasobola kukola abo nabajja wala ng'agikusonga wala ali bwati bwagiwagala kati kikantiisaamu olaba tosobola tosobola ndabakwasa mukono gwa kyuma ate yakafuna jinyango lyalina jambiya oyagala kubanga bekasese buli omu adde ku mulimu kati kola boti ukola boti sokotoya ku mitano tufune ku kyokulya sagala kubize 5 ze olwaleero musajja kunyonyola kino kyosakola kino kikugambye omanyi ondabye bukulu nasabula kubuto bamukujjako nga muto mukwano navayo nga kola bwoti muzeeyi siryawo nti nkumanyi nnyo oba sinkutya bagambye nze nkumanyi nnyo mukwano singa ennaku z'omwezi 23 zituuka nga ekufire ze zizaali ku 23 ngenda kuyisaamu eggaali nga tesiba kubanga balina otandika omukola makeup nga 22 sokoleke nkubuuze kino anti alwawo okwata sokoleke nkubuuze kino okuze makeup oli kuludda oli kuludda kimu oli kuludda kimu oli kuludda kimu sokoleke kuyiwa binyogo oyiwa mwalawani gwoyiwa mwalawani gwoyiwa oli kuludda ki wa mwala wange kale sokoleke pulani B ne pulani A tukugenda kyekino bakitonsa tebigenda kola
Bawadde olukusa mumenye kufuro. Tumenye kufurunga simu gyokubye tebadde teyitamu. Ogize munyizi simu bwoti. Gubira asikali. Owawa. Gubira asikali kunju wali. Amanyi madamu. Amanyi madamu takumanyiko yadde. Ate okubira wano. Gubira asikali. Ayesya. Twayizolingiza kati mu simu. Gubira asikali. Eja monyo okube. Baragenti semakula tamanyirwa. Kubira asikali. Ate ngokubidde wa Amanda kubira asikali yino ekyo nga kuliko wa Amanda asikali yesi asikali oyo asikali ki owawaka abikama muteka kula teka mulawudi byagenda kwogera binategeza nti tulese okubafe tumumanya abadde mukambwe ata tamanyi Uganda atikikwata simu yeje baba kigwa leero mngenda mpo ayesya tugumikiriza okitwi teka mulawudi okitwi watoto wangu walija hapa lakini ulifunga gate. Fungua watarudi fungua watarudi kitambo inshallah. Fungua simu ngeni mu message fungua nezo Zubedah nedaba simu yali mu message tugende lusaze kubanga tero byatukoze agamba fungu ali mu message kati mbagambe ekisemba ate kiki nechi soka tugambe ekisemba yo abera wa omukolo tugutwale ayinza okuba kati ngate yentegeera ye esinga kuyoni bakulu lwakuba kati gwe nenge gye nkwagala mu kyobola bamumanyira n'ensirika taatawo katende yakavubwa agenze mu kyalo omukolo sinza guteeka mu kyalo tugende mu kyalo wabange wanatuwese ekitiibwa omukolo guli makerere guli maka gange amaka ga Hadija njagala kati nkubire Hadija bwabanga aleta akavuyo ku mukolo ogwo ani temuntaasanga Hadija yani oyo mukyalo wange wewaka yono koyita mami ekibuyisa mami wakuba nti yazaala abaana mami w'abaana ngosobola kuba mami omwabiri nga mukuba singa osobola kuba mami singa olina sipeya z'ebisumuluzo byekufulu zibatadde ku gate okutegera ndi asobola kuba mami tunoonye taata mutulagirire ompe enamba ya taata katende obankulagire ku kyalo katende ayina essimu sinaba kumuwa essimu kale tulagirire ku kyalo tulagire ku kyalo kwalaze nono mzee ayizana tulagirire wa kyama omanye gundi ng'otuuse Masaka tuve Masaka mu tawuni okwate ku lw'embalala bw'otuuka ekinoni mu tawuni ove mu mmotoka bw'ovaamu ekinoni kino kidda Sseke todda Sseke okwate Lusaalira yeje babazaala genda mpola ondese Masaka ovudde Masaka bw'ove Masaka bw'oti sinnavaawo ndi awo nkyalya bucomo awo Lukaya otuusa Masaka mu tawuni olinyeeza ekinoni gyabeera gyezze era gyavudde kati alinnye otegedde otya nti alinnye atalina simu simu ate transport kati wangamba ayina muwala we mpe namba ya muwala we muwala asigadde wanagenda waka wali ewange wakawa tumusange mu kkubo naye nga omukolo gyeguli omukolo gyeguli 25 amaka gange genjini oba tukuteeke kuno tukuteeke wano mukolo tofaayo tukuteeke wano tukuteeke wano ngwagala wano anti wano tuteeke wano tugwagala wano wanakusanyusa wano naye nze ngwagala eri njagala nkulaga nti Hadija simutya eri wajja genda after party omukolo gubere wano waliwo pateno zisooka zino kubira mutimbi aje wano kubira mutimbi esimu wagiggyewo seerezemu wakati ennaku zino gyali etaano nange yambazebaze ddala emitwalo 10 gigula zino engoye nakuwa 10 ye waliyo biina bino bagira mu kiwalo kimpi bacamanja n'okumumanja ebasasule baganda oli musajja wano batimita bati wane wabuze ise makulu omugagga
Ate yakumanyi. Kigula yama akumanyi. Gwe bayitawo bati yakalina yo. Mugambe ku apartment za Semakula ekibuli. Ekibuli ye kwa apartment za Semakula ekibuli tugenda teka omukolo. Mu gardens. Ino si garden mukwano kibangiriza. We bayiwa material. Ajje n'abaana basendega n'amayinja gakole fulo ne guno omusenyu. Ogenda basasula. Unagenda basasula. Abagenda okuyola guno omusenyu. Oyinete basasula. Oyinete basasula gwe. Anti ogenda basasula. Wama ifuna abaana nga 12 ogenda tereza wano. Funa abaana 10 nga 3. Asatu. Akorana. Bulemu wa 10. Atano. Watano. Tuweka kadde. Kola 5. Nange ndi mwabo. Ogenda kolera. Ngenda kusenda. Soleka sende. Wagenda na big tent. Zino king size. Anti yo big tent ate king size ojita suka. Kati yeri wabale wagenda yo tent ki. Kati gwo byo binsinga. Wava mu nzigoto. Size bera suka. Wano ne tent ezo nene bugagga bukomye. Oyagala kujja osawa meka kwafa wetu badde ne muzeeyo so kusanga. Nojja n'olaba n'otubalira. Oli omukyala kinga mulungi. Ni mukyala woyi. Aba kukyala kuno bagala mayumba. Bagamba kiri ekinene kiri ekyo biggula. Ekyo kina makulu. Ola kirabira awo. Big tent yo kaya bukadde musanvu. Ezo assistant. Nga temuli Temuli bantu. Ezo assistant aleete. Abadde akuweramu n'abantu. Anti ogabye big tent. Kale. Kaliroza muzaifu ne bwe tugenda. Kati mukazi omukubi omugambe wakati uzize. Tata muyisedda. Kuba masa osinga twawukana nawe manya anesigazo. Oli. Kubanga tukulabye tetusobola kukwatagana. Oyawukana nange n'osigala ng'oli kyekimugwe. Nakusinga n'ofaana n'otya. Nakusinga n'ofaana n'otya. Goswa mu kayumba eryakalinga wowe. Tujukiza. Twalyanga kimu nga kya mirembe. Akayumba akalinga oveni. Konna kalinga nzigotta. Gwe nakusinga n'oli otya. Musiimengako. N'ekituufu abagagga balangira. Si kulangira nakasinga nakali katya. Omugagga n'empisa tebakwatagana. Abenzaagaza ki? Awolangira ze mwana omanyidde. Bona agwa kunje gotalina bwe. Kati atono ina bivumo. Mulabe. Oburevu bulinga obukasooli obugundi bwabujuze bwe bayongeza kasooli wena kasooli yakuze n'agira bwati. Kati nze bana kati. Gwe tosongamu. Tosongamu. Omukono gugende mu maaso tukiteke tutimba wano. Ate ogenda naffe tukula tulu beera wano ku. Ati mugende. Totusindika mugende. Sigwe yatulese. Mugende. Tuganye tugenda teka wano omukono ate tuveewo oyagala teka wano. Nyuse ate mutibya bada atusanga wano. Ajje wano. Mwasoke mugende muliye. Yo tugoba ku. Yaki. Mugende. Tuganye. Mujja kunzira ebintu ku material kusema. Mugende. Paye bilia. Kazije. Ezaki. Boda. Transport. Manyi ezike neligamba nti whatever kitonso okubira essimu budda kikabiri abadde akuba. Budda kikaga. Ngandabe namba ya kitonsa mu simu yange. Mulabyeko wano. Ezo sente mmeka? Ate mba simulabya ngamba buli mulabako. Budda kikaga. Ate mpanga magenda. Ono buli janga magenda kuterako tateekako. Sakwa de mifa 10 jjo. Sakwa de 10. Yogera mazima ladde okubire wano. Sakwa de 10. Enyandi. Aha. Aleka timize yobo tandisebe togera kunswaza mu bantu bodi. Wampadeje mtwao 10 gwe. Jabadde mmeka? Ladde okube yogera mazima. Mwalayo mwagala nyafe. Twende Yapade mtwalo 10 ono. Twende kamumboza mzee. Yapade mtwalo 10. Tuwe transport. Esere namwadde mtwalo 10. Edi. Tuwe transport. Ngeje mumanyido olwayo sigenda wadde lwataano sibawa. Kazuleke tubere ku site. Wegenda omukolo wano. Ate nze mbafuddeko. Stand waka. Kati kirije muli. Tewemenya. Nga tonesiba ku muntu. Tula wali Zubedah. Tusiibewo. Ebintu ebirala kino. Omukolo gumenya mmwe. Nze ogwange wakuteeka mu ssente. Empozi ente babadde bagisibye. Ente yakikola ente. Ati wagambye ente ku mukolo. Zubedah mwagambye nnoonye ente nemala nengibuukinga bannange. Yaki. Mwagambye ente omusajja asaze ddala ente ye banna. Yaki. Ente yaki. Y'oku mukolo. Okola ki? Abantu bagenda lyaki. Ennaku ekyabulayo 5 nga tebagisala kati. Omusajja ono yaŋŋambye twalete tutambule tulaba ente. Nangamba noonya nnyiniyo. Mwoge. Abiri mu ttaano. Lwaki ente bagisaze 15? Anti tulina okusigala nga tukola obusiki tuli ebyenda paka girwale mu lufula muguze ababucha. Ajetundire. Mulowooza sente nonde. Bwe mba munkoze ekintu bwe kityo nga mwansasiza ente y'abandi temugenda kunsasula kati. Gitwale mu lufula mu. Bawuliriza bino. Ente omufumbi kutata gwe yafunye ajja n'emmere ng'ewedde. Teetaaga nte. Kale ate ente gye weegombye kukuba nga tujja. Waayi. Ngambye bugambi singa omukaala eta bwete.
Muzeyi. Tuwe ne 10 tufuna amazzi wali mukuru. Sibawa wadde lwataano guna kwadde emitwalo 10 jjo mugende mwetetenkanye. Mumanyidde nnyo olwaleero ndi ku site. Naye gwe kitaawo simwawo. Mami wo mugambe. Singa tuneegwa akaaba. Nze naye. Mukuleeteremu. Mukwano mundeetere. Kitonsaz mukuleeteremu. Mundeetere. Muleeteddi. Lwoyagala. Ani? Oyo mami. Katuleetere naawe. Bakuziika wa? Katuleetere. Boyina okubuuza bamuziika wa? 2 mwezi. Ngenda kuyisamu eggali nga terina buleeti. Si ggaali, tulayini nga teriko ng'ombe. Ojjako gisolo lunaku lwewanzaala mukazi yafumbira omusajja we. W'obusaawa. Mpaayo ekido. Tambula. Bano baali bubi sibitegedde butegeezi. Mutambule. Mugende. Ajje. Kale. Mutambule. Musinga banja batayaaya. Nabajja nabasinganire mu nzigota muli mu mbeera mubonaabona. Kati mutuuse mutaso okukinagguka. Nabasingana muli mutya. Ase no kabuusa buusa banze nkazaala. Linda kugwa abantu bafa kwa wonsanza musajja agenda kutuka. Hatya. Musansa wo kunkulumu ya kabaka awongo yingira ntebe do yawo. Otegeddewo kubiwologomaawo. Otegeddewo kubiwologomaawo. Nze ntegeddewo nyonnyola bana abatamanyiwo. Awo kubiwologomaawo ku nte ye footi awo. Awo otegeddewo bulungi nnyo. Awongo yingira bwoti mbalala road awo. Wanoge busege kibuye. Simba basi z'Abaganda. Ntegeddewo. Otegeddewo bulungi. Nfunawo. Awo kati abadde akutukidde kuwerokamu. Kutuka ki. Nagamba nti mumanyi ddagala. Temukyalya byennyanja. Mutandika okulya ebyennyanja kubanga okwata eggi ekyennyanja. N'oligattamu amasavu g'ennyama. Osobola okukola kabondi okusayida ow'ettabu. Bw'oba olina omwana alina nabbuguma. Osobola okukwata amagi g'ente. Okimanyi bulungi ente eriika. Nga ngimanyi. Ngimanyi. Ate munayize wabwe tezibiika. Naye nga olaba gyekyo abantu kutamanya eddagala kubanga bw'okwata amasavu g'omusso tagakola kye tuyita fats z'ennyama n'onywako n'owona obulwadde bantu kutamanya eddagala ze mbabuuliranga. Banage, don't try this at home. Terms and conditions apply. Do it at your own risk. Oshegete naye kati mwerabira bannange subscribing to the Kitonsaz. Subscribe, Follow, comment, like, share. Akadako kikulu nnyo. Kakunotifying okutegeeza nti Kitonsaz kati bakoze ki bataddeyo. Tegeeza mama, tegeeza jjajjawo, kojjawo, baabawo, mama w'omwana, jjajjawo, jjajjawo, yenna gwe wakyawo. Nti munnange aba Kitonsaz bataddeyo. Era munnange omugambe kyeyalingira mugambe tosubwa kandi tokalabangako. tobeera wattima. Kojja wa jjajja wa ssengaawo mu anko wo mutegeezeeko atigambe muganda wa nnyoko abeere ng'akola ki ng'asubscribing. Okitegedde era mukitegedde. Ka notification ako kakuyambako okutegeera nti buli lwa Monday ssaawa 9:30 tuteekayo, buli Lwokutaano ssaawa 9:30 ne tuteekayo, n'Olwokusatu nga tufunyewo challenge nayo ne tukola ki ne tuteekawo. Kati ennaku zikwate Monday 9:30, Lwakusatu at any time 9:30, Friday 9:30. Mwebereremu. Tell your judge to tell your mama to tell your uncle that the Kitonsaz is alive and king. Thank you for coming.